back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back in the day when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School times, school times, school times. Inze ngamba ndi kumukube muziki naye wali atwewu. Teri muziki, teri muziki. Kitonzo meche kigondo kutwanguira. O tutakula tukanyizane tugamba tulondeke chintu chitya. Chimu chokka. Ndonda ko muziki. Muziki. Konze kitonto. Ne muziki. Tazi yobadde chiwasi byo kuchitonto mujo bela ndo manyino kutonto. Konze yana. Zeni na chitese chipya. Aha, katonda yandi tuyamba. Mega lete chitese chipya. Ah, leta banne. Zeni mutesa wendi. Tusigale ko ebi bibi. Bituwa tupaganya ke mwozo. Kato ku bibi ri kutula mebi okulonda ke chimwa mbe. Lete chokusa. Ah, kubiganye fe kubiganye. Buzungu ndi mabega wo nange nchiganye. Eh, nenze chikirisa. Kuja kaka janja. Banange nsabega ya gambya. Yatu gambye buli muntu wadembe okwanirize ensonga ki nolwe ensonga eyo nze ngamba tumuzungu da sobali mu ate nawe olese kwete mu buki bannaka amazina gaga ekitonto mekigani ate tulyoke tukube dansi nze bannaka ngamba kwete tukube dansi kubanga ne katikiro yennyini ayagala bitu bya amazina posi ya webale nyote gera ensonga eyo nolwecho bakulu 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 kamba kuzi. Bakulu kamba kuzi. Tutontome butontomi. Echi tutuchivemu. Amare misi. Ami tutontome. Musiki kwa. Ah, musiki. Bambi yasimye nafe aba chisita adati education atuchalireko okitegeera kakati ne basalawo fetu batusanyusa ki fetu batumusanyusa era omusomesa waffe Mr. Lubega ne olukiiko lw'essomero basazeewo nti fetu tuule tukiriziganye tuyinza kumusanyusa tutya
Tuliba dansi wa majali ndakurudde rwafu tubibyemu nzate kati kyenda bye nze ntesa nti mwaba mazina bana abanyimba mpozi mwe abo muziki ne bana abe kitonto nze kati siensa zewo mwe mu nkolere mwe na buli omalete chiche okitegeera kati awonze ndabeke ekisinzo bulungi awonnonde ko side wengwa jaji Enyote ekuluma. Anti nade nalesa amazzi. Mukichupa kyange. Kakati oba ogira onywako. Amazzi nganywa. Lwaso mwerede dala kutunga. Jali. Akatunda wama kakola bubi. Ati kankola bubi. Ngatunda nganywa. Jali. Oli kukatunda na amazinga waliwo soda. Olimba. Amazi kati diri mfukwata sicha njagala amazi. Kati musega chi. Wana waliwo chisesa. Nabe sikira ba. Ibanga banga amazi kuyimura. Ya dosura kwaise. Wana mkwa. Kwa papa tumuka. Katunda chini na kali mukavu. Mukazi watu kai zenu kuwaza kukuulia. Mpozi, ori mtu. Kala yuko na kusaka la kasa. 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 Wakasa kala. Kasa. Zosisi watu muzimani. Oyefunutusi. Oyefunutusi sebo. Muzungu bani yonyo. Na kuvuta ogera bimuru muzungu. Muzungu bachiita funutusi. Ate mu Luganda ne bakita furutusi kati mbabulire ne migaso kati olaba akatunda ako kalimu ebibala byonna enkenene emicungwa kati bwokanywa nofuna ekiriisa kye bayita juice mukuru vai omanye mbobagala kutubba kosi kakati amanye ngenzo okulaba sebo batandise okunyumya emigaso gya funutusi. Banyumya funutusi n'emigaso. Nze njogera ku soda. Soda! Bale kasoda kawoma. Kasoda kawoma! Kwe kama, ateje ubambi. Abamu kakanywa kumina kuhuzuka. Naye jali ya ye, twagala jali ya kasoda kano kanywe, nga sinu na kurukuru. Mwari ya? Mwagama. Kutunda majani. Kwate chitunda cha mwe, kwata kwata. Sicha ya gala katika ya gala. Kati inja gala soda. Mwana wangu. Mama. Kwata mwana. Leta, leta. Kwata mwana. Kamiringuse. Weyongereko katono. Weyongereko katono. Chitundu cha mumiro tonywa nyo au kati miringusa. Okauli.
Okauli. Okauli. Owa. Nase. Akarudu kamaze. Jaria. Ndakam jaria. Kati osaze ochi. Tutontome oba. Soko ninde mu kasoda kambugane. Nedulimba nyo jaria nawe. Onyide soda wafe. Choka kakati uluwa nutuwe kaliza hapo. Hateno soda yo omlawa mirani. Na moja kumbaga ya soko. Le mtereka. Kati ulawa amunyede. Ata amunyede. Aganye tugano, aganye, tukole kitonto. Ego vibera uo, singobo ya galo kujirachi, okulivira. Kakati anastazia, ne minani. Baba teba maginti, jari ya wakukulivira. Hei, kakati, songa ate jari ya chaya gara, achimanyo. Tukone dance. Nze jari ya kwewe. Ochimanyi, unafika wasoka nogena na osomako. Neba kukomi yao, neba kuleta, sobulo kukuigida kuki. Hii, chitufu kumanganze. Minani ne anasisa. Kame isari nyari yange, chana gwanku chaye. Babu, mpureke na mwe, tunungu ya bimba wafi. Kwa kala kula nateka mwe bigambe. Ebi na kakati kio, chituli mumbira ambi, chituwa gala yu nafukuchi, kukasete, hatuweyo. Mzungu, kati kila ze kutusoda matofari, ate nafutu ino kuwa yu kasete. Ate nizili ya mbu Uganda, ate kati fetu sabiliza kasete. Kati ulia. Ai kati kio, owe chitibwa, kati kio wafe, Tue yanzi zanyo, tue yanzi gi. Katikiro, we balo kuja, okutulaba. Zari dango bugaro. Nani tingenda kuga takuba dance? Tese, pelu haji, nimbia bubi. Nsula nofu ima mubesi. Katikiro wafe, omurunji. Tukwa galanyon, weba okujam, okutula ba, faba boda boda. Oh, Happy New Year, Merry Christmas, Happy New Year, bonane. Zali dapa kufugalo na we. Susora kuwa adenaka galo naka, naka unyibye muminyo. Tuino kuyiyo ruimbo, ruimbila katikilo wanga wazimbi obugada. Oli mukuyimba ebyo kusabiriza busente. Tulina kuyiya buyimba oluwana kati kino nga bwakoledde Obuganda. Kati nga tetusabye yadde akasente. Kaki. Ffe tulina okuwaayo. So si ye okutuwa. Okitege? Kati nga okuyimba akayimba kano. Emitima gy'Abaganda gyatereera Buwama. Nabagere kumunji ya chitaro Mwana wangatenga ya soma nyo Hama sokeko Kila kapa Garingeta Wachitegete Echu chivagamba Sosifu kutusikusaliza kasete Ochimanyi nti nienda kwenda kakume chitongoni Echu toto mochimanyi burunji nyo Hey Ochitegera Yesibu Twali tukole mtonto memcharo. Mtonto mira mtu ulie.
Katikiro, Katikiro, Katikiro. Tusanyise. Okulaba. Erade. Mam. Nyoge. Akoma wa Anastasia. Oku si kutontoma nawe. Ako oli mukudda buzi mbigambo. Kankubulie. Okutontoma kuba kunyumya mboozi erimu amakulu. Kati nsaba owulirize ate oyige. Ayi Katikkiro tusanyusa okukulaba. Bwe twakiwulira nti onojja. Feena otula otwatukula. Anti nga twekeja era nga twetala. Analya kaki, ananywa kaki. Mukama wa buyinza akutuwadde. Tuli basanyufu, tusanyusa okukulaba. Okiwulidde? Kati ekyo n'ekyange kyawukanirawo. Wulira. Katikkiro. Tusanyuse. Okukulaba. Erade. Mam. Nyoge. Gwe tuwulira wonjawulo n'akatono. Gwe tosobola kuwulira nti birina enjawulo. Wuliriza ngambye bwendi. Ayi Katikkiro tusanyusa okukulaba. Gwe twakiwulira nti onojja. Ffenna twatukula. Anti nakekeja era nga twetala. Anaalya kaki, ananywa kaki. Mukama wa buyinza akutuwadde. Tuli basanyufu, tusanyusa okukulaba. Ekyo kibayite ekitontome. Tukola kitontome kyange. Kosi, tulina okuzina omunyigo. Onkwate, nkukwate, tuzine squeeze. Oba si kyo, tunazina mazina kyawe. Zimbali nga tulina kuzina mazina maganda. Ganga kinnansi. Kikyo. Kosi yano nedda. Tolina kugenda kaddiya wano. Guno omulembe gw'abavubuka. Mulembe muvubuka. Oba si kyo tuzine sikonto. Gwensazeewo tuzine sikonto. Yaatyo oyo. Tomumanyi. Alalala. Abaana bakyuka bati. Nalyoka anyenye mmanju eno. Negiro kunyukako. Okitegeera. Kakati mukozi. Kyuka nawe ozinemu. Tebisijja bitukola. Era nze mbadde mayite oyogera ku mazina ga kinnansi. Nga bakisimba, wundi lunyege, kitagululo, rakaraka, naye ebyo. Apaana. Ati ekirala. Manya nti Katikkiro. Guno omulembe ssebo muvubuka. Sigwa abakadde teri agenda kuzina ebisimanya bakusimbawo omuogula teri agenda bizi. Nze mwanne erabidde. Jali, onuzidde akyalikota kitegi. Nze mugambye tuyimbe nga tusengese bulungi. Tusengese kina. Bwobulya nga byoyingeriyo. Temulina magezi. Mufa ababooda natweka senge. Birimu bakulu ki ebyo. Nze ate nsaze n'eddiini. Nze mba bitonde. Totawaana. Ate nga nange ngenda kusala ddiiro kudda mbayimu. Ona Anastasia atontoma nga... Kwefu olwamanyi okutontoma. Otontoma bubi. Nze nsala ddiiro genda mu bazinyi. Onosobola. Mega ono kuolaba. Ayagala sikonto. Simanyi otukuba omugongo n'okyuka akabira n'okanyenya ng'akagala okutukako. Ssebo, ogwo gwe mulembe gw'abavubuka. Tetugenda zina bino ebintu by'ekikadde simanya bakusimba, simanya mwogola. Ne bannange, kiki ekivugula n'okola ekintu ekimu ffenna? Gwe butakkiriza nti nze saagala bya kuyimba. Tukole ddansi. Naye nga kye ngamba si sikonto. Kubanga tugenda kuswala, kubanga kati akkiriza okujja okutukyali. Naye ffe tuli awo. Mwe basajja mwemwe mutufuukidde kizibu. Wamma Mega mutuufu, ne Zerida mutuufu, nange ndi mutuufu. Wamma tweyawule. Tukole bakyala ffekka, ne basajja nabo bokka. Lwaki twawulayawulamu bannange? Tukikwasaganye, ensonga etambule bulungi. Nze kasitukiriza ddansi gwe njagala. Awo sikuyinaako buzibu. Mega nali manyi nti ensonga zino ozimanyi. Tutuyinza tutya okimanyi nti Katikkiro ajja. Tuzine sikooto. Tolaba. Kati awo tutontome. Tutontome ki naawe? Twandimbye akayimba kaffe. Wamma kakati nze nange nteesa. Tutontome, tuyimbe, nga batuzina n'essonto. Okitegeera. Bane teri sikonto. Teri sikonto kuzira wano sikonto. Posi yano eri efu gabbi. Simanya mwagala tusigale eri mu musajja ali enkoko yekka.
Kakati yao chiri mu kizibu ki okuba omusajja okuli enkokoyi. Ana ogwo mulembe gwansubwa nnyo kubanga gwali gunyuma ng'omusajja atuula wali n'ali enkokoye ng'omukyala ali wali ali ku kinyeebwa nga tekirimu na munnyo. Wulira entegeerayo ate nze omuzungu ogenda kunyiiza. Ye lwaki tetusoma bitabo? Ate gwe ng'onyiize nnyo. Nze omusajja yandyangangako enkoko ate nga ndya binyeebwa naye nga temuli munnyo. Ngatudde wali. Ngatudde wali. Bane katoti yali nze. Zerida, Nagundi, Nastazia, nawe Mega. Tukakane. Nze sinaba kukakana. Omusajja alisigala musajja. Wadde waliwo omwenkanonkano. Omusajja asigala musajja. Omusajja musajja kyo kituufu. Naye ate obukazi naye alina okuweebwa ekitiibwa kye. Kasita tembambya fukamira. Zaosichina kutabu. Atabu osusi. Tukume chitiba cha fenga bachara. Aba ange, tewali afunye kaluluka ange. Nawe tuleke katibichi alina makuru. Oli mutufu. Ababa tuka ni wabasayu. Katikilo tabanga. Nga atuse. Sukuli katenu uku imba nwa singa zelida. Mwe, mfunye chitezo. Mumani, tukoro musono. Uwe nyambala ya fe, kati yao tutambule nga baganda tulyoke tubikule mama wafeche yatuwa ne jagugundi jalia ani yagamba ntino kutambula ngo muganda kitegeza kubigula oba simanye byo mama obi yakuwa kitegeza muntu kogera manyage obuvobo nobuddo amanyago agachitawo aganyoko so sikumula tata obi yakuwa simanya mama obi yakuwa. Neda nyabu, siwe chidi. Kachomso na chimunchi, zichagate. Nange chagate. Nange, katuli ndati, ishi. Kenjaga le tukaye, mwajutu ukawali, tukwale tutia. Tusimbele ini, tukwale tutia. Uwela, okay, masajja, masajja wa muzungu, mbuka boda boda, nekana kasa nyo. Mwanda, mwesi. Kanai, mwesi. Codina, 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 Cod